Okay, ngatucha ali mulutabalo lwa corona. Enzige zizemo okulumba eggwanga. Sofa, okusinza ku report zetufunye. Waliwo ekibinja ky'enzige ekinene nnyo ekiyitirivu ekirabiddwako ku site z'abali mu Amudat District mu magabera mu buvanjuba makiika kono oba makiika ddyo in the northeast eri bwe bati mu Karamoja region ngodde Kenya wetukana okusinziira ku UPDF locust control oba locust ekitongole kya UPDF ekirwanyisa enzige kyekirangiridde nti wavuddewo ogubinja ogunene ennyo ogw'enzige oguyingidde eggwanga. Jjukira twalumbibwako dde enzige nga corona tanaba kutuyiikamu, gavumenti neva negeza kuba ng'emulwanyisa, neero kyaki yalwanyisaako ne ziba ng'ezibula. Naye ne batugamba nti waliwo ezaasigalira kuba zaali zimaze okubiika amagi, of which amagi gaazo gali go expecting esawo na okuba ngakula. Kigambibwa nti zizzeemu okuba nga zikula ezibadde zifubutuka Kenya ne zirumba okuyingira eggwanga mu bitundu bya Amudat. Era bwe batyo bannemagye bano bavudde ne balabula abantu ne bagamba nti wadde ng'enzige zino ziriibwa naye temweta ataalo zikwatako okuzirya kubanga twazibata nso zifuirako eddagala. So nga bwe ziba zibuuse nga ziriko eddagala eryo eddagala lya bulabe nnyo ery'obulamu bw'abantu ziyinza obbayisa obubi. Ne bagamba nti mulabe endabe nga bwe ziba ziyitawo zikubire ku zikajjambo tozisemberera so that basobola okuba nga bagenda amaaso n'okutaakiriza obulamu bw'abantu. Bwe kutyo tuli mu kutoba na coronavirus ate enzige zikomyewo. Zijjukira nno ogwasooka mu Uganda abantu tebalabako ku kibinja kya nzige kiryawo. Enzige zasinga kulabibwa Kenya ne wayitawo akaseera katono nnyo ne batugamba zaawedde era zaabuze. Aba ne basanga nga beemulugunya enzige. Omayinga Uganda balimu okwawula ne tuka n'okuwulira nti bayawudde ku sente z'enzige empitirivu ennyo. Kale nno kati ate ebyaddala kati zizze katulabe ate kye banaakwasaganya nazo. Balina okuzirwanyisa kubanga zino ziri ebirime ziri omuddo we ziyise tezirina ke zireka. Nga tukyalimu eno embeera y'okutaakiriza ya lockdown nga tewali byanfuna business zonna ziri wansi ate enzige bwe zinaali emmere y'abantu kitegeeza kijja kuba kibi nnyo. Tojja kuba twolekedde obwavu buli n'enjala gye bayita kakutiya. So mufeeyo bekikwatako ate mbe nga mukikwasaganye tukigye mu ddiiro.